Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubaniliza baganda banga wa islamu na batali wa islamu. Mbabuzako. Mwewa kuberanga mweko mnide kuchaneno. Amanya nedobuz nzi alhaji ali masaba senior. Lero nze ntudo kuramu kama wange Alex Masaba senior CEO ataliwo. Naenga nza achikutemu waleo. Tubebaza. Abali mu kisiibo mwebale kubeera nga musibira tubaagaliza ekisiibo ekirungi naawe atasobodde tusaba alo akusonyiwe olw'okuba nti mu ngeri mu oba endala tosobodde kusiba maybe olina alosas maybe wenjale kulumanyo buli kaseera so naye nga katusabe nti abasiba tusabamu tusiibireko naffe tugenda kuba nga tubasiibirako n'okuwaayo okusobola okuddiza ku banaku kwagaliza okuwaka ababate sobola kebenusu bitano kebenusu bibiri bisobola okukyenyinga obulamu bw'omuntu naye nga katuwebaze abo bonna abawochinga video zaffe abasubscribinga abaclients baffe mawanga aganjawo abali e South Africa abali e South Sudan Netherlands German UK mawanga mangi Middle East abali e Qatar mbagalanyo mwebali kubeera nga mu supportinga so olwaleero tukomyo twagala okushyalinga ko ku mirimu egiriwo naddala kugwe muganda wange ngoli Uganda naye ngoli n'ekirowoozo ky'okulinnya ku nnyonyi emirimu egiriwo gy'osobola okujja okukola ekata emirimu giri mingi naye leero ndi mukwana osinga emirimu egiriwo because ndi agent akolagana ne companies za njawulo so leero emirimu gye nzize nagyo gye emirimu egiriwo current gw'ogenda agenda applying nga wengenda okubuulira kusoko laba ntotambula then ekirala nkusaba opening attention to details uliriza video eno bulungi because ebigambo byengenda okugamba oyinza obutafuna mukisa obikulambululiranga bwengenda okugamba olemu kugwa mu loss olemu kubbewa oba oluusi osobola okwetegeka obulungi because bangi muyingira ebintu bino naye nga temumanyi system we zitambula so nze nvuddeyo asobola okusomesa eggwanga nawe yagalizaako muno asubscribinge ku channel eno asobola okulaba nti abeera updated because tukyaleeta bingi ebyokuzimba ebyoku business okusobola okuyiga ku investinga so byonna ku mukutu guno ojja kuba ofuna information so olwaleero njagala muganda wange ali eyo ekirooto kya buli muntu naddala nga oli Uganda tolinyanga ku nnyonyi okubanti olinya ku nnyonyi ennyonyi eno eyitibwa mu mitendera mingi oyinza kubanga gundi oyinza okwagala kulinya ennyonyi naye nga empewo zewamwe ne zikugaana oyinza okubanga oyagala kulinya ennyonyi ne wabaawo akukotegera ensonga lwaki mulaba nti abantu abasinga bwe baba bagoba ku bintu by'ebweru tebamala kwogera yogera because baddala abafirika bannayuganda tulina fitina tetwagaliza akasoolira nti oli ago bagenda bweru ng'ozimba omutima ogamba agenda kumpitako so ebintu bino mubimanyi nti tuno playing a game eno ne silent way ndowooza abakitegedde mukitegeera naddala abatambuddeko so video eno njagala okisharingire muntu ali e Uganda osobole okuba nti omuyambako muganda wo bbaawo mukyala wo osobole okulaba nti omuyambako gw'oba okyali ku kyeyo video eno twagala abantu abali ku ground kino kiddamu twagala abantu abali ku ground nga oli ready olina requirements zingenda okubanga nkusomera okusobola okubeera nti otambula so ekisooka mukwano gwange apuliriza ng'oli mu security naddala oli musirikale oluwamajje naye nga oli anti oyagala okujoininga emirimu gino gw'olina advantage nnyo naddala mu security kubanga gwe bakukonsidalinga nnyo obeera na chances nnyingi kuba nti osabinzeko mu forces ate n'omusaala gwo guba gwanjawulo so katona agenda mu maaso video eno ekutuusibwako Masaba & Sons Property Consultants and Construction Uganda Limited tubategeeza gwowena alina omulimu gw'oyagala okuddaabiriza ennyumba oyagala kusiga langi oyagala kukubira plan oyagala kukolera quotations jangu inbox me tusobola okulaba nti tukuteekerateekera osobola okubeera nti weteekateeka mujjukire Luke 14:28 Bible ekyogerako nti weteeketeeke nga tunaba kutandika kuzimba osobole okumanya omuwendo gwe gw'essente gwe weetaaga oleme okutandika okuzimba nga tomanyi kikwetaagisa
Mukama wange Nalongo South Africa nkutumidde kunyu webale support. Then ekirala kye njagala oteke mu nkola naddala gwa n'ekibuuzo kinyinyinyi ekisookera ddala mu byonna tosooka kwewola ssente mu bank ng'ogamba nti ngenda bweru totundanga ploti yo ng'ogamba ngenda bweru nga tonalaba ku visa kubanga tonaba kukola ku interviews tuweta ntala tokeranga n'olekawo omulimu gwo ne mugamba nti ngenda bweru so ebintu ebyo mubyewale bigobeeko naye ng'osigala ku mirimu gyo ejya bulijjo weberenga okwasaganya nga neno wogoba kubanga uwinza okwesunga n'otuuka ku last minute medical nekujjamu so toweemalangamu nnyo ekintu ekirala weetaaga okubanga requirements tutunulidde requirements ki omuntu z'asaanidde okubeera nazo ekisooka at least senior 4 minimum olinaokubanga wakolako senior 4 however osobola okubanga tebakola senior 4 naye nga oli mujjagujjagu kusobola okwogeramu oluzungu you can express yourself you can introduce yourself you can present yourself to the public to the interviewer to your boss osobola okubeera nga you apply this job tekitegeeza nti abantu abasoma bokka naawe yasomako n'okoma mu makati still you can do height tutunulidde abalenzi olinaokuba oli 5 plus naddala ng'ojja ku kirina olina okuba 5.5, 5.6, 5.7 naddala security emyaka tutunulidde emyaka 23, 24, 25 paka ku myaka 4 osobola okuba ng'oyitawo then ekirala osobola okubeera ng'oli mumpi ng'oli muto naye nga olina ebisaanyizo byonna era ng'oyagala kujja kukola tujja kuyambako tukufunira omuntu akutuulira interviews omuweyoko oke ku kasawo ng'enjogera y'ennaku zino asobole okulaba nti akutuulira mu maanya go osobole okulaba nti oyitawo mumanyi nti buli Uganda buli kimu kisoboka so olina okubeera mukalabakalaba ng'obwana bwa musota ekintu ekirala ky'olina okutunuulira mukwano gwange alina ekirowoozo ky'okujja ebweru always njagala ojje nga osettinga eggoolo zizo naye ebyo nja kuba mbasomesa because very soon ngenda kuba nzigulawo branch e Uganda nga ndeeta abaana ebweru mawanga ganjawo so ojja kuba wa mukisa agenda kuyita mu mikono gyange nja kuba nkusomesa tosobola kugwa interview ng'oyise mu mikono gyange ogenda kuba oyiga byafuna ogenda kutegeera investment tusobola tebajja kufeera ettaka buli kimu gw'anaafuna omukisa okuyita mu mikono gyange so tutandise n'omulimu ogwe Saudi tulina Saudi and Qatar tutandise n'emirimu gy'eri Saudi e Saudi twetaaga omuntu nga olina senior 6 certificate twetaaga nga olina diploma oba olina bachelor's degree ebintu bisatu gw'omuntu asaanidde okola omulimu guno ogwe Saudi omulimu guno olina okuba ne valid passport olina okuba n'obufaananyi 14 passport photos olina okubeera ne original academic documents empapula z'obuyigirize nga ziri original omulimu guno twetaaga certified assistant restaurant manager abagenda okuyambako mu hoteri abantu asatu balenzi n'abawala omusaala miliyoni 2.7 ugenda kuteekamu input ya miliyoni 2.5 ku miliyoni 2 okay awo ndozo tegerekese bulungi requirements ujja kwetaagisa registration 5,000 ugenda kwetaagisa medical 29,000 ugenda kwetaagisa interpol 12,000 ugenda kwetaagisa yellow book 8,000 ugenda kwetaagisa t-shirt ya kampani gye mugenda kubanga mwambala ngo mugenda kukisawo 15,000 bino requirements zino zikola ku buli omu buli mulimu gw'ogenda okuapply nga mwena mwetaagisa bino oba ogenda kuapply nga kirina oba security oba driver oba nansi oba teacher oba receptionist mwena ebintu bino olina okubeera nabyo byensomye olina okuba nga wasomako then ne requirements zino ezeetaagisibwa office so omulimu gw'okubiri tuli ku Saudi general rebalas general rebalas betwandiise bakirina omusaala 1,200,000 kwemu 3 input ya 2,000,000
Omulimu guno ojja kusobola okutambula mu bbanga lya weeks 2 ku weeks 3 provided nti buli kimu okiyise. Ekintu ekirala mukwano gwange kye njagala okuba ku ttiimu naddala mu abali e Uganda nga totambulangako. Ku channel yange eno nako videos za mirundi ebiri about emirimu. Genda yozi watching, weteekateeka otya okugenda mu interviews, biki ebikusobozesa okuyita mu interviews, biki ebikusuula. Because ojja kulowooza nti olina ssente, oli muwanvu, naye ng'akantu katono nnyo bwe kati kagenda kusuula. Okubeera n'essente kitegeeza nti ogenda kuyita interviews. Singa eggwanga bantu bangi bavaayo. So, gezaako okubeera ng'oli smart, tosobola kwambala t-shirt ng'ogenda mu interviews, tosobola kugenda mu interviews ng'olina obulevu. Okay, to say again, I'm t-shirting. Go yamba the genie damage. You have to present yourself for mutual responsible. To say I'm going to interview zinga wena. Uyo gera ne interview ane yenga weno sungu wade. Wanyize na mukazi wane bao. Ngatone akona ka smile. Please, ebintu ebyo you avoid. Genda ku YouTube channel yange Alex Masaba. Kebera video kweziri. Tujja kusobola kulemererwa okuyita interviews. Bino byemba gamba ife abamu twatu ko bituukako nga tusasudde ssente mpitirivu. Akalangu kano ke nkakoze ku lwa mutima gwa ggwanga because njagaliza bannayuganda bannange mujje mutambule. Nkusindika awantu w'ogenda kutambula naye singa ebadde nti waliwo kampani endiko meetings yandibadde esasula miliyoni namba okugikolera akalangu kano. So mukwano gwange nawe yagalizaako muno subscribe to this channel mushyalingireko. Asubo kulaba nti, because omuntu wabera neka sen, ujja kuba tuwonyeza, okusabiriza, simanyi bichi bichi, ekibumba, byakoze bicha. So, twagala abantu mubere financially free Ugandans. Omulimu gw'okubiri, tuli kata security guard, twetaaga ba security guard, emyaka 25 ku myaka 4, input dola 15,000, ze milioni nga 5 kitundu, omusaala milioni 4.5 nkaga. Okay, security, bawalana balinzi. Cleaners, tuta agaba cleaners, salary, input unote kamu dola 10, ze milioni nga 3 mituwaro mkag, then salary, milioni ni mituwaro 3, ekata. Okay, so, ayeta zo mlimo guno, kuba ku namba yesu mwenu, 070 mkaga, anamu mwenda, 05, chenda mu mwenda. 070 mukaga 0599 obagenda ku office ya Kawempe opposite Orient Bank kubiro mwami yoyo mugambe Alex Masaba ya umutunzi wetaka ya sindise teka ko password ebajja kusobola kubera nti bakwangwiza because tebagenda kutawanya ekintu ekirala nadala abantu abagenda okusachinga emirimu tobuuza muntu mulimu nga toli ready naddala abantu mubere Saudi Oman Jordan Dubai nogamba otonaba kudda Uganda naye ate olimu kubuuza bya mirimu emirimu tulanze twagala abantu abali ku ground recommend sindika muntu wo agende akole atandika okukola ki okwewandisa ne process ale bintu ebisanyizo bya mugambi then ekintu ekirala mwewala okunoonyeza oku applying emirimu ku WhatsApp voice calls abantu babera busy wobanga oyagala mulimo kwate namba y'essimu tekako airtime kuba direct tolinda nti zinenda kudaawo kubuuza simanyi nkuweza recording simanyi olina emirimu ki abantu tebalina budde emirimu gyennanze gy'emirimu egiriwo genda yo registeringa batandika okubeera nti bakukolako naye ojja kuweereza omuntu WhatsApp call oba WhatsApp voice notes abantu abera busy abera mu field anokutwala empapula wana anokutwala abaana ku medical anokutraining abaana so obudde abantu b'okubeera ku WhatsApp tebabulina kwata simu kuba direct giwe omuntu wo mugambe kuba direct simu because bino byenjogerako tufunye complaints nyingi anadala si complain but kisaving up with time tekigenda akola makulu okuweza audio omuntu amalena ku satu ngatakola ki anga takuddamu atenga olusi ne audio joweleza obuuza emirimu egitali we tutayogeddeko so amgezeeko okubeera nti mwanguya ensonga tetugenda kwogera bintu abigona because bino ebintu by'okulinyenyonyi tebirimu bya kusiga akazigo kukuweweta tuba tulina okubuulira the facts okay so
njagala oyongera okusharinga ebintu bino anytime nja kuba nzigula office yange e Uganda ojja kuba wa mukisa ojja kufuna training ojja kufa counseling guidance teachings buli kimu gwe just vera nti wekumira ku mukutu guno buli kimu soro kubera nti kikutuukako oyagala kuyiga investment business okuzimba buli kimu gwebeera wano ojja kusobola okulaba nti changing mindset yo. So mbagaliza best of your luck abagenda okubeera nti mu applying emirimu gino era mbagaliza musabe ne Katonda abakwatireko mulobe okulaba nti mugwa interviews because interviews and medical we wali omuzanyo input osobola okukubira muganda awo bikino mugamba ntaasa naye interviews and medical awe wali omuzanyo nze nkitadde team Alex Masaba WhatsApp group salute you.